Olunaku olw'eggulo abaka ba paramenti bafuddeyo ne bayisa ekiteeso eky'okusiima omukulembeze eggwanga Gen. Yoweri Kaguta Museveni olw'omulimu gw'akoze mu kulwanyisa ekirwadde ki COVID-19. When it comes to this pandemic, we don't have to be political. This is a fight that we must all join hands to fight together. In the fight against crisis, disaster, I'm not saying that all may be okay, but so far, so good. Why can't we give him a thank you? All the motion appreciating His Excellency the President. Boba nabo yebifuza abenjawulo bakubye ebituli mu kusalawo kw'abaka ba parliamenti. Zanyo parliamenti ya Uganda okwonoona ebiseera mu kiseera kino wakati mu lutalo lwa COVID n'etandika okunoonya ani ow'okusiima, ani ow'okugamba nti yakola nnyo. Bannayuganda bonna bakoze, abasawo bakoze, abali tekiniko bakoze, abasirikale bakoze, pulezidenti akoze, naffe eno mu opposition tukoze. Nze sirowooza nti kino ekiseera kyalibadde kyakunoonya ani yasinga ani. Ffenna tulina kye tukoze twefiiriza olw'olutalo luno. Dr. Bedi Bwanika agamba nti tosobola kusiima muntu mu kaseera nga kano ng'olutalo lukyagenda maaso. Naye ekikulu olwaleero olutalo terunnaggwaako. Olutalo tukyali mu masekkati gwalwo. Kye twalibadde tusuubira paalamenti n'abakulembeze ba gavumenti kati okuteekako essira kwe kukakasa tuva tutya mu ddubiri n'ery'ebyenfuna erireeteddwa obulwadde buno bwa COVID. Nyanzi Fred Ssentamu naye yeewuunyizza abaka abawagidde ekiteeso kino. Yabadde muwanda lulusu olw'okuba yabadde agiyingiridde mu ssente ze babadde bawadde bilioni 10 emiliyoni 22. Kati amangu ago bakoze batya U-turn bakyuke ate essaawa eno bamwebaze. Nga bagenda mwebaza ki olutalo tukyaluli wakati olwa COVID-19. Tukyaluli wakati kati ate omuntu omwebaza ki ng'olutalo terunnaba kuggwa. Onalowooza nti ekyakoleddwa kirina ekigendererwa ekikusike. Ffe abamu tulowooza nti bammemba ba paalamenti mutuufu batumalamu amaanyi buli olukya. Ekisooka bagenda ne bagabana ssente. Tebakyasobola kulaba nsobi wabula okwebaza obwebaza. Ffe twabagamba nti ezo ssente ze baba yali nguzi ng'abantu bawakana. Kati olaba bye bakola batandise okwekola obusolo, batandise okubuzaabuza, batandise kati batandise mutwalanga Katonda. Apollo Kantinti naye ensonga eno yamulesenga si mumativu. Kino kintu kyanseko buseko nnyo kubanga paalamenti ya Uganda 1 week ago yaleese ekiteeso ekigamba si basanyufu eri pulezidenti wa Uganda okubayisaamu amaaso okubanyoomoola ne bakiyisa mu paalamenti. Wiki eyiseewo emu yokka yokka kati be bamu be bagamba nti bali mu kwebaza pulezidenti wa Uganda okulwanyisa COVID virus ne bayita ne motion ekiteeso mu paalamenti ku floor ya paalamenti nti bagenda mwebaza. Nakiwuliddeko kkosi lina bukakafu nti naye babadde bagaba wakati wa miliyoni 5 ne miliyoni 10 okusinziira ku mutwe gw'omuntu obugumu bwago. Bano balabudde gavumenti obutagezaako kugoba bagoba ba taxi ne bodaboda mu kibuga Kampala. Tukyali mu lutalo lwa kabuka lwa COVID-19. Ate kati gw'oteekateeka mateeka gakukusa kigateekawo osobola okugoba abantu abamu ate nga bali waka babadde tebakola ne savings zaabwe zonna zonna essente ze baali bateeseteese nga baziterese zonna baziridde bazimazeewo. Very simple, tewali muntu agaanye KCCA ne ministry y'entambula kutereeza nsonga za ntambula mu Kampala. Ekyo tewali akiganye naye kino kirimu akakodyo. Waliwo abaagala okweddiza transportation sector. Iyo sekta banaye nene nnyo mu Kampala wakati nga babagamba nti bode zigenda okuyingiramu zezimu zezino tebayogera bulungi kuvaayo kwatula anyo yalina obusobozi bwebagamba basi ezirina okujja ng'ate abataxi bennyini bagamba nti bali beekolamu omulimu nga bafunye ne bavenda zebagenda bakola ki naye tebayisiddwa. Kati bakyogeddeeko nalabye ejjo ku mikutu ekisesa nga minisita agamba nti no abanaye kino kikyali kiteeso tujja bayita. Bwe kiba nga kikyali kiteeso nga likyali bago lwaki tobayita baseemu ebirungo mu bago lino. Nze Abe Munywevu, Gugudde TV agaguddewo.